I thought you had gone to Syria. Kitutte wiiki emu laboratory n'esobola okuvaayo ne results nga 14 laboratory yawandika report eri comprehensive nga baba babuulidde wano. Nekisangebwa nti samples zetwabawa bamwalimu ebintu ebitateekeddwa kubeera mu mubiri gwa muntu yenna. Basangamu ebintu bingi, mwalimu cocaine, mwalimu morphine, mwalimu diazepam, ketuyitanga ka valium, obukerenda obwetumira tusobola okufuna otulo. Mwalimu ne dizoni, naye yalimu. Mwalimu ne amalagala ge bakozesa okufuuyira ebiwuka, organophosphates. Nga babategeezezza nti kesi zombi ebintu bye basanga mu ono bye basanga ne mwoli. And then there is also information that a girlfriend, in the case of the second deceased, the Finnish national, that they had brought some. Actually, that girlfriend and the driver, I think went and got some, I think, drugs from a lady who we have arrested, called somebody Kabagambi. Kabagambi who? Fatuma. Apparently, these are people who must be involved in the drug business.